Mwami Kulaiji omuntu abanga ayina appointment mujje mukole enguudo za appointment ko bayita bokka oba mumufunira helicopter tumanyi oyo omukulu ali ku appointment yegenda kukubwa abantu emiggo eyamutizetize mu Luganda go tuyita omulisa maanyi kati wabanga omulwanizi w'eddembe osobola okugenda ku mmotoka y'omuyimbi n'omutigaati ganuka mu mbeera okubanga yakumukozesanga lwampaka mu mmotoka tomukebeza tomanyi bulamu bwe buli butya naye takebeza kugamba ng'ekiba kyogera okuteekawo takyagala naye nga babeera ku TV naga twalwanirira ensi eno era twaleeta emirembe Owekitiibwa President gyejo emirembe giwaleeta kyenjukira ku Sheebah mu statement yagaye nti naamulumya sebo twakutegedde yabadde atigatiga Sheebah era tugenda kukwanika singa toveeyo kwetondera Sheebah okubanga mutandise omuzoogo olw'okuba mwe mulina obumundumundu bwammwe bumuteeka mu kiwato mulowooza baabuzaala nabwo akakamundu koyina ojjakeera enkyanga kayina mulala. Sheebah ye ng'agamba gwe bakozeeko ekikolwa tumuwulira ne bwe tugenda mu mateeka gagamba obujulizi buliwa. Kale Sheebah ayambala bubi kitegeeza kumukwata obujulizi buliwa. Kato yagala alete katambi ng'oli agyemu mpale oyagala alete katambi ng'oli amukubanga nga yadde ayogera omwana ali kuki oli kaawonawo oba oli omu ku abo abatulugunyizibwa olw'okuba oli mukyala oli mulwanirizi oba omuwagizi w'abakyala abakola buli ekisoboka okuteeka ekkomo ku bikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'abakyala n'olwekyo tosobola olukuŋŋaana lw'ensi yonna ku kukomya okulinnyira eddembe ly'abakyala mu kibuga Toronto ekya Canada. Olukuŋŋaana luno lutegekeddwa ba Torres Pride Foundation nga lwakubaawo nga Septemba 3 okutuusa nga 2022. Omugenyi omukulu ajja kubeera Babi Utungo Kyagulanyi ate Misa Kisemakula yagenda okusanyusa abagenyi okwewandiisa kwa $3 za Canada 3 eri agenda okwetaba mu lukuŋŋaana ate ayagala okukolesa ajja kusasula $5 za Canada 5. ayagala okwewandiisa osobola okuyita ku mutimbagano gwaffe ogwa www.torrespride.org. Microphone Duncan ku microphone yo n'olunaku olwaleero nkusazeeko ku TV yo ku simu yo tusobole okubanga tutematema ensonga kulwa muganda wange Sakoz Farouk ali mu kutalaga eggwanga erya America ali mu kudigida budigizi ensonga zonna zikwasaganyiza bulungi nnyo sijja kwerabira babugamba nti mwebale kuba nga mutulaba. Yesa ensonga bwe tebugeno zitematema awonako olwaleero Duncan ambassador wa Beksu ali side za waleri UK empologoma embwet bagamba nti atulina saluni awo ewandegeya ate nembya mataka mwe tuli tujja kuba ensonga ezo tukola bulungi mpozi ne Sozo property Sozo agamba nti ebikadde byonna byoyina bimutwalire akwemu sente ogule ebipya wabula nti gwe buli kikadde kyoyina kyokoye munju Sozo ye ansayo era bwoba go kikoye nonya munonya Sozo sobola okubanga ensonga zonna azikolerako bulungi nnyo ekintu sobola okubanga kitambula bulungi nnyo ti aba mobile shop UG abakugamba nti gendayo ogule esimu ezakabi buli kika kya simu bazina buno betwagazaako buloboti obwo buyimba nabo babuyina gendayo basobola okubanga bakolako bagenda ku mutimbagano gwabwe aguli www.mobileshopug.com. Okay nayo gye bali nnyo ensonga bazikwasaganya bulungi nnyo nja kutumirako abantu mu America muganda wange Farouk Jali akathe nkutumiddeko Lothe Canada nkutumiddeko Papa Jasper ogamba otya nentumirako ne Godfrey wali Edmonton naga nti nkutumiddeko blood wange nkwagala nnyo yo program tugitandise bingi bitugenda okubanga tutematema Sheebah agamba nti waliwo omukulu omu yatambuza kokofinga n'abako wamutuusa ensonga bazza gwedezi zitya simanyi ate abamaje simanyi kiki babadde n'okubanga bayisama aba traffic amaaso ensonga ezo nazo sizitegira waje zigwera besije ya volumye eggulo bamusanza agenda kwekalakasa kasangati olwebbeyi ebintu eyekanamye mu ggwanga Uganda nagamba nti mu ggwanga Uganda osanga ekintu ekye135 ne kirinnya nekifuuka eky'omutwalo gumu n'ekitundu n'agamba nedda eyo si Uganda yaffe kitegeeza nti Uganda waliwo abagifunamu n'abatagifunamu. Kale nga ntandise ne side eno beyanjule tusobole okubanga tandika program y'olwaleero muganda wange amanyanga bulijjo Mawa Haruna omulungamya w'eggwanga neyanziza nnyo sebo okumpa omukisa nange okwogerako eri abantu baffe olwaleero ndoze ne program yakubiri nga okubaganya nali ndowooza ndi ngeri gy'ompalana walana tujja kumpanga kazindaalo naye watereza mu mpisa
Uyo lyaga ndishya. Kale singa mbadde nkola byange mbadde sikuwa naye akage tukola ntukolera abantu. Mikwano gyaffe mwenna abantu abambozi mu kati mbagala nnyo mwebale kutuwagira njagala okusumirako Lucy e Canada nentumira Doreen e Dubai namwe mwenna abali ku mikutu Robert nkwagala nnyo njagala okutumirako mu Uganda bamuyita Deo noyo atwaba nnyo wamu ne mukyala we Titi n'abe magere mpuyira ndi batera okubeerako omwami Kayemba Solo mwenna tubagala nnyo Honorable oyo atwaba nnyo ndoza nasobola okujjamu byanateesa mu parliament simanyi naye nga njagala nnyo abalaba emboozi mukati David komwa abantu bagamba oba sessa obatira mu biyumba by'abayindi simanyi oba bakolayo ki mbagala nnyo bantu ba sabo mwe bakolera muganda enambe kyekiriwo nga bulijjo nambemu mpozi bannaye nabaddeko embalala eyo eggulu nga ngenza okuziika Haji Elias Lubega w'omuluti yafiiriddwa bambi maama we naye kye nasanze embalala nga buli wempita bagamba nambemu ow'emboozi mukati tukulaba tukola tuta era nabadde mu luti abantu b'omuluti abo mbatumirako nnyo mpozi ntumira ku Martin Kinobe ali Seattle mpozi ne Joweria era ndani mbatumiddeko nnyo. Okay mukulu David wiki ekutambulidde ete muganda wiki entambulidde bulungi naye baba omwana amanya bafu wali gye tumugatte kusaasi naye gye emyaka ejo nja kusooka okubeetondera abaganda bangula okuba nti nkereyemukko naye nga omukulu coordinator yabadde omukyamu naye mbeetondedde njagala okusooka okwebaza Duncan nti empeereza yo simutera kugifunako buzibu Faruku ne watadda nzo okubakiza mawana ateesa nange nondeka oli ne watadda abeere yekubye bifaananyi endala byakwata ajati amaze emyaka oba ngaana ettooka eriryawo kati yamututte wa Katikkiro yabadde mutafaali yamututte wa Katikkiro kati oyo Faruku kyonna gy'oli nkwebaza emirimu gy'okola Faruku eba neegyo gw'omulaba oyo twamusindika ali ku mulimu gwe ogw'omutwe mulimu ki omulimu ogwo ogulemerako nnyo wa kamera wa kamera nja kutumirako muganda wange Sula moto abagamba nti bulina yagala emmotoka kila luwansi kalenda tumireko kojja kitonsa oyo akwasaganya nsonga z'abakyala ajjanjabisa abo wiche wedde Duncan penge yali akuno tukube simyo nga teriiko nali ndi mu mirimu kibuga wali ku mulimu gw'omutwe embalala ne sipapa ne kachina mwalidde ebitafutafu omukulu penge nkutumiddeko taata yankubirako nakulaba sebo bulijjo manyobeera ku video call so neteekateeka ng'omusajja omuganda nga ngenda kwogera eri eggwanga nti wulira obutamanya nga ngenda kwogerako eri eggwanga Ibula nali ngenda namusabuna Ibula nankubira Ibula Ibulake waspaka nangamba bakwagala konze sente zibaleese nti penge tayina sente zagaba ayinamu ntumireko n'omukulu edimizaya twabitemaatema naye nga sipidi ye kwayagala okunvugira penge agezaako kutomeza n'omulaga jantwala eno nza ne mugamba owaayi wano nze ndi kwaba obwe ne mugamba nze ndi kwaba obwe tomalaga nvuga otyo naye nga penge agadwoni ekunone nga ye ali yaseka nabagamba dda nze ndi tiimu muwuzi nako okubwa ndi musajja mukulu owaayi olaba kuba wa traffic ali ku mulimu gye ate nzi kiyenje kyabwe penge ndeka so mbagala nnyo mwena lujja osinzira okutuwagira Faruku nkwagaliza okutambula obulungi najjoli mukama akutambuze bulungi nga yakutwala era akuzze naye akasente ako kebakuwa making sure nti akuterekerako agenda kujja tukola embalirira naye nga mugumu bane Faruku okumujjako sente omuyisaamu empiso mawa Madam Shapira yakutumiddeko tayina mutawaana yayambadde gomesi olwaleero ali musiriki muganda wange wiki atambudde mu gomesi kwata akantu ako nkwatire njagala nnyo nkwatire omanyi nagamba ekiriwo ekitugatta tuva Masaka fembi naye ekitwawula nti ate bino nabiraba dda okusooka gwe kati enjawulo eriwo sisobola
terezaamuko nabiraba dda nze nabikuliramu nakula nyambala bulungi kakati abantu bonna abala emboozi mukati tubebaza okubeerako njagala okutumirako nnonza abantu ba Amoro kampeyini zatandise era mujje mulonde abakulembeze bamwe mulonde omubaka anaddira speaker eyaliko Jacob Olanya fenna abali eno twagambye dda nti akalulu tolit eyensonga fa abali eno abamu angambye ngwandize nyina layini y'abantu abalala tolit yensonga njala tumirako bannamasaka njala tumira omukyala bamuyita Kaweya Sonia alaba nnyo program bozi mukati mwenna banyonyi yabatumiddeko bamuyita Kaweya Sonia ava Masaka pozi n'abantu abali mu US abo tubagala nnyo pozi ne Bungereza embozi mukate bagivaako seba kazinda lokatwali owankuwe mukuba modoleta atugambye mpozani toliti katugende maaso atugenda soka n'omulamwa ag'omukyala gwe bayita Sheebah Kalungi yavuddeyo n'agamba nti ayinawe bamupangisiza ogenda okuba nga ayimba naye oluvannyuma lw'okuyimba agenda akyusa engoye ne bamusalako mu mmotoka ye awo yamusazeeko yaganya okumwogera naye ku kyeyogedde yagambye nti yabadde n'abakuumi abasirikale kwegamba n'agezaako omulimu gw'okuba nga ayagala muliisa maanyi ne tugamba nti abakulu bano ate obuyinza baba bagenda bukozesa bwe batyo nga batandise n'okuleepinga abantu baffe olwo obuyinza bagenda kuba bukwata mu ngeri ki mukyala yavuddeyo wami nga munyiikaavu nnyo naye nga lwaki obaokako omuntu akaboozi bw'aba aganye njagala nnyo tube n'amagezi agasukka ffe tulowooza we tuli eyakikoze gwe ŋŋamba oba oli munene kyenkana ki saagala kumanya bw'ononkwata abantu banaamanya omutuufu eyakikoze so ensonga za Sheebah yazoogedde n'empulira nga wansi wa amagye bwe tuba tugenda kwesa bwe amagye then Uganda etuuse okuba nga egenda kuddayo mu mbeera eri yasooka muganda wange Mawa kantandike naawe embeera ya Sheebah ogitegeddeko nga ngenda ku mbeera ya Sheebah nange njala tegeeza abantu b'Emoro nti mwewale nnyo bannabyabufuzi abakyukakyuka enkyali wano luli ali wali mulonde abantu abatuufu naddala ngomanyi nti ekisumuluzo kyekisumulula buli kimu kyekisumulula buli kintu buli wamu n'emmotoka nakitukozesa kisumuluzo ebbeeyi y'ebintu okulinnya kisumuluzo kijja kusumulula n'olw'ensonga eyo mubeere nga tugenda mu maaso abantu b'Emoro bwe tumaliriza nga tugenze ku Sheebah njagala otegeeza abayimbi mwenna gye muli nti mwegendereze nnyo abantu ababapangisa abayimbi naddala bakyala oli ajja n'akuwa miliyoni 15 oba 2 gwe nolowooza nti oli munene so nga ate ye alina bigendererwa bye birala kubanga twogedde ku bantu omuntu ava wano n'atwala omuyimbi ne bagamba nti apangisiza Chacha Brighton n'amutwala e Nairobi ku mukolo n'amuwa ssente n'ekigendererwa kyabwe abantu abasinga abo baba n'ebigendererwa birala era ng'omuntu akuwa ssente weegendere nnyo ogambe nti ono ampangisiza miliyoni 4 lwaki agampadde kubanga abasinga baba n'ebigendererwa byabwe tubalabye wano abasajja nosanga omugagga n'agamba jangu mutavani hudu oba ye Masaka eyo n'akuwa miliyoni 2 tavani hudu tavani kiki n'akuwa miliyoni 5 n'ogana ye ampadde zaaki abantu abo baba n'ebigendererwa ebyabwe kyova olaba Sheebah oyo yatuuse mu mbeera eyo abasajja abo banoonya nga talina waanajja muyimbi mufuna kyava agamba nti nayo kapate jangu okakole ki okabeereko naye ng'ekigendererwa kye kyakutuukiriza bikolwa ebyo ng'ebyatuuse ku Sheebah kale nno ekintu ekyo kyennyamiza ate si kirungi naye ebiri mu ggwanga lyaffe kuba nawedde omwami yabadde na munene nnyo ng'alina n'abasirikale abasirikale bayimiridde wali efudde amuleetera balance ate naawe Sheebah wakozeemu ensobi maneja wonze nkimanyi bulungi ti alina okunona ki balance Sheebah tomunenya lwa nsonga nti kakiryanga gwe Mawa bw'oba otudde mu mmotoka ye eri ne bagamba nti omukulu bw'ati aleeta balance agana kubuuzaako ekyo kituufu sijja munenya nnyo naye nga weegendereza akubuuzaako yaani naye nga Sheebah nawulidde agamba nti akyebuuza ku bannamateeka be abo tekyetaagisa kubeebuuzaako kubanga wabakolera lisiiti eriko amannya g'omuntu akuyapangisa ku mukolo ne bw'aba munene nate nawulidde nti munene naye nawulidde bagamba munene era erinnya twalitegedde sebo twakutegedde yabadde atigatiga Sheebah
era tugenda kukwanika singa toveeyo kwetondera Sheebah okubanga mutandise omuzoogo olwokuba mwe mulina obumundumundu bwammwe bwe muteeka mu kiwato mulowooza baabuzaala nabwo. Akakamundu koyina ojja keera enkya nga kayina mulala, ojja keera enkya ng'abakanyama bakuuma mulala. So bannange temukozesa bitiibwa byammwe na buyinza bwammwe ne ssente olw'okuba mmwe mubbye eggwanga, kubanga omusajja oyo bw'omutunuulira ze gwe baŋŋambye era tugenda mwanika Duncan. Simanyi oba oli ati okuba tamwanike, omanyidde bikomo ate yatidde nnyo emboko naye omwami oyo twamutegedde era essaawa yonna ssebo tujja babuulira, tujja batuusaako omwami oyo tubagambe nti gundi ye yakola kino ate ebikolobero bye bizze bisensera. Kapate ke kamu akwenalabye omwami Gilbert bali baseka Bukenya nga naye alina omuyimbi omu gwali mu kuzina naye ngeno bakuba kabina. Kakati bali baseka Bukenya n'oyo abadde muntu nnyo w'abayimbi era abadde abapangisa nnyo naye era naye omuzeego bw'ogutunuulira gulimu ebyo kubanga baali baseka Bukenya ate bw'ojja osoma olunyiriri okuva ku bayiriini baani azze abapangisa ku mikolo naye nga naye ekigendererwa kye si kubayimbira era byebyo wakirabye ekigendererwa kye ono n'amukubakubako nti akabina nga sirabye waali kyava agamba nti munoonyeze gundi ajja ayimbe ku mukolo naye ng'ebigendererwa biba bya ebyo nga bwe balabye kubakuba ku kabina, kwagala kukwata mukazi. Ebintu ebyo si birungi bannanga abanene mu ggwanga, abantu abalina ku ssente twagala musigaze ebitiibwa byammwe kubanga ffe wano ku mukitu gyaffe tetubaawo kuwalampa, tetubaawo kusekeeterera, naye tubaawo okuluŋŋamya n'okulowooza nti omuntu bw'ati yandibadde teyeeyisa bw'ati. Kyova olaba abamu bagamba nawidde omukulu omu ono abadde awawalira ennyo Bobi Wine ono bagamba abantu babeera eyo tebalina byakukola, sebe ebyokukola tuba tubirina naye tulina era na bino byennyini bye tukola era biba byakkola. Omwami yavuddeyo n'agamba nti akati kamuwalalira omwami Gashumba n'agamba babeera awo ba idola, sebo ffe tuli ba idola era bwe tunakumenyeramenyera abantu betukutte ku mikono ne bafuuka b'amaanyi mu ggwanga ojja tukakasa nga gwe tolina n'omugo wakwatako, okujjawo wakwatako yali ayidde n'ogenda omufunireko ssente. Okay, namba emu ensonga za Sheebah waziwulidde. Mukulu yamutizeetize ng'akozesa amaanyi g'okuba nti alina abakuumi awamu n'amaanyi okuba nti w'amaanyi mu ggwanga lino. Eyamutizeetize mu Luganda gwe tuyita omuliisa maanyi. Kakati omuliisa maanyi oyo Sheebah we yabadde annyonnyola omuntu ono yagambye nti ayina abakuumi naye yabameshoninze n'ekika. Teyagambye bakuumi bukuumi, yagambye ayina aba SFC ababadde bamukuuma. Ate ekyo tokiŋŋambye. Ontegedde bulungi? Yabaawudde mu bakuumi ba bulijjo. Kati sooke twebuuze bantu bameka abakuumi ba SFC mu Uganda? Bali bameka? Kakati we yagambye nti era aba SFC abo be babadde bagaadinze emmotoka yonna omukulu ng'ayagala okukola ebikolobero bye oba yabikoze oba teyakoze atya, naye yagambye kyenjukira ku Sheebah mu statement yagambye nti naamulumya. Yalumiza Sheebah? So nga ate omukolo ogwo Sheebah agamba baali bamuwadde miliyoni 17. Naye enkola eno ey'obuliisa maanyi ku muntu alina ssente, omanyi ngenda kukubuulira naddala abantu bano abagaadingibwa SFC bo bakimanya nti mu Uganda ssente ye buli kimu era baba ne ssente balina okukola buli kye baagala. Nawulidde Andrew Mwenda yavuddeyo n'agamba lwaki teyagenze ku poliisi n'awaaba omusango ogwo. Andrew Mwenda yabuuza naye ng'omuntu agaadingibwa SFC yakozeeko ekikolobero ekyo oguwangula ku poliisi. SFC yennyini esanga abasirikale ne bakuba ate ongambe nti nabagirawo. Ontegedde bulungi? Ye Andrew Mwenda n'agamba nti abamu balowoozezza nti nze naye si yenze. Naye yaligenze n'awaaba bw'aba amutuusizzaako nze ndowooza alimba. Andrew Mwenda yakola ki? Naye bwe tuba tutuuse mu ggwanga nga tutuuse ku bikolwa bino eky'omusajja ow'ekitiibwa bw'atyo atuuse n'okukuumibwa amagye agakuuma pulezidenti n'atuuka okukwata omukazi nga Sheebah ate na mu mmotoka sigamba nti baateesezza nti ne batuuka mu lumu ne batakkaanya naye mu mmotoka muli ku mulimu. Okitegeera? Sheebah yagambye nti nze oli wadde mbutunuulira omubiri gwange nga bw'oyagala naye ate tokkirizibwa kunkwatako, olina kunnengera buki? Bulengezi. Naye ate gwe otuuka okumuwa miliyoni 17 kuba Sheebah ezo ssente azikoledde ebbanga ddene, sina mawulire ku ye. Naye bano abantu bajja ne baleeta empisa zaabwe ziri ezeeri. Omanyi ngenda kukubuulira mwana wattu waliwo eggwanga
ng'omukazi tokwana kakati ngenda kubuulira waliwo eggwanga nga ennono yaabwe mu bakazi bw'omusanga nga ku ttale nga mumeggana bwe mumeggana ng'omusitula bw'omuwangula ng'omutwala ewaka ng'otandika kukozesa mukazi era nga basituka ab'ewaka nga bagenda bajja ewammwe nga baga nti nanka temumunoonya ali omwanje okiwulira naye nga mwamegganidde kuki ku ttale kati bagenda baleeta empisa zaabwe ziri ezeeri mu kyalo ate okuzireeta mu kibuga newaffe ebyo tebikola ensi yavaawo ate pulezidenti akibagambye nnyo emirundi mingi kubanga babadde babikozesa okiwulira kati empisa eyo gyasitudde aleese mu kibuga so ffe wano mu Buganda okwana kuba kuteesa era omuntu omunnyonnyola by'omugambye bw'agaana obbitegeera ng'omuleka kubanga si musango okiwulira ate oba tolina kyovuddeko naye okuddira eggwanga n'oliteeka ku siteeka eyo ne bagamba nti omuntu akumibwa amagye agakuma pulezidenti ate yalepinza omuyimbi w'eggwanga ate nga n'omuntu gwalako ekikolobero w'amaanyi kubanga Sheebah bano be bayimbi be tuyinawo be twesigamako okiwulira gwe tugamba nti awo gutuyimbi mu bayimbi abakazi sebo Sheebah atukwatira akabanga nno banga okiwulira naye bw'omuddira n'omukolako ekikolobero ng'ekyo kyova olaba namwagadde nnyo yazze wadde teyamwasanguziza linnya naye bwakuba nti ffe twamutegedde era watavayo kwetondera ggwanga abantu abagenda osooka omuli abagenda muli wano mu Mbozi mukati nga tumwasanguza ate tugenda bawa yajja okuba omutuufu kuba tumuyina okiwulira aveeyo yeetonde mu ngeri yonna gy'aneetonderamu Sheebah kuba Andrew Mwenda yagambye namukubidde emirundi mingi ng'essimu tagikola ki tagikwata nembuuza Andrew Mwenda tigwe wadde omukubiranga ani ku ddiiru ki mutwogerezeganye ebiki nembuuza tigwe wadde omukubira ku ddiiru ki kitegeeza bwe bamulekola ebikolobero balinawo ne ba Andrew Mwenda wano abalina obibikkirira ne babisangula bagashumba okiwulira naye kibi nnyo eri bamaama baffe eri bannyinaffe eri baganda baffe eri abantu bonna ng'ayitibwa mukyala okutuukisibwako ekikula bwe kityo kiba kyabulalu nnyo nnyo kyekisembayo kubanga tekitegeerekeka bwe kityo Deviko kirevu wakisaze mpozi ebizibu embwa yabirya nze mbulamu kibiira sooka okukola nafuna emikwano egi nengissa wano ensonga za Sheebah nakulayo zikubaganyako ebirowoozo n'epengepenge muganda wange asooka mukwano gwange owokubiri mukwano gwange owokusatu nakulayo okubaganya ensonga n'epengepenge eza Sheebah zennyini zetuliko kakati muganda wange mawa alina omukulu gwayisiza mu kamwawo mawa mulina ekizibu kiri kimu mukulu mawa alina ekizibu kiri kimu ate nedda mawa nalinga mumanyingawo omusajja ategere nnyo simanyi kyoba ogenza okulirira kati simanyi lwakyo gyomwogera okuyita omusajja oyo mukamu mwogera okumuwa amaanyi tekiwa luli nabagamba sigenda kumuwa buddi tetulina byakolakola mulimu ki kujjako omukulu yatutematemera mbu simanyi atunda mbaawo yatugamba omukulu atunda mbaawo anyway yetuveeyo kakati nadde tunulira akatambi ka Sheebah kalungi ng'ayogera nenkusooka nenkubeerako ne manager we Budiru Media nangamba ekituufu madisi nakubita kuba Sheebah yakapositingayo olunaku olwaddako awo pengipengi we yankubira naye we nazze waka nenzamu nenkeetegereza bulungi neŋŋamba bino byembaddemu neŋŋamba simanyi okwogera ku muntu nga nerabire nti Katonda yalina entuuko yange namba emusi alina entuuko yange we nakitegedde ekyo nemanya nti Uganda gye tulimu buli muntu yenna ateekeddwa okufa lwali agenda kufa ku lunaku lwa munne buli muntu agenda kufa ku lunaku lwe Katonda yamuteekateekera naye waliwo bino ebibiina bye bayita batya bino ebirwanirira abakyala biririddawa biririddawa era kyenneebuuza omukulembeze w'eggwanga wano waba ayogeraga mbu yalwana okuleeta eddembe mu bantu lyeyo lyalwanirira kubanga essaawa ya Sheebah kalungi ng'alina erinnya wabanga asobola okukolebwako ekikolebero bwekityo kakati ate owange atamanyikiddwa kitegeeza ate ye mukyala basobola okumusa nebamuleepinga n'okumuta ne bamutta omanyi
ebiseera ebisinga oba era osoma ebyafaayo gavumenti ezisinga zonna weziba zigenda zirina ebintu bizigenda bikola. Kati gavumenti y'omukulembeze ono aliko ayinza okuba nga ali mu kusiba. Pulezidenti Museveni ayinza okuba nga ali mu kusiba. Wabanga kubanga kyemmanyi oyo musirikale si muntu wa bulijjo. Omuntu wa bulijjo tasobola kuba nga akumulwa SFC. Kati wabanga omulwanizi w'eddembe osobola okugenda ku mmotoka y'omuyimbi n'omutigaatiga n'oluka mu mbeera okubanga yakumukozesa nga lwampaka mu mmotoka tomukebeza tomanyi bulamu bwe buli butya naye takkebeza kugamba nga ekikolwa kyogera okuteekawo takyagala naye nga babeera ku TV naga twalwanirira ensi eno era twaleeta emirembe. Oweekitiibwa pulezidenti gyegyo emirembe giwaleeta. Omukulu ajja mwami muwoozi wano ate otandikira kuguna omusango n'oguyita n'ogamba Sheebah ajja ababuulire ayajja munnange yajja ffe tumulinze okujja bagenda kumulondera eri mu parliament naye wabanga ajja mukana akalulu ka bulijjo ate nga bagenda kabba kaleme kano ko ana nina gamba sigenda kudamu kulonda obulamu bwange bwonna nga Museveni akyali mu ntebe nkomyewo ate ekyennaku ekiriwo ekyennaku ekiriwo nti kuluno kati waka kuba ne mutabani agenda kuba alonda nze ngenda okumuwa ebiragiro ne mutabani wa agenda kuba alonda kubanga Derek agenda kuba wezezza emyaka 18 ifo kini kagisusiza namu kati mwami muwoozi nga okiri nti oyagala kujja tandikira ku musango gw'omukyala omukyala bamuyisiza bubi nnyo anti Sheebah ye muyimbi y'omu atagenda nnyo mu mawulire asobola okumalako omwaka ne Rema namakulu oyo nga tomulabyeko mu mawulire nga tagagenzeemu nga yeebeera wakaawe naye kati ekintu ekyamuguddeko nja kusaba mama wa Sheebah kuba kati essaawa yali oyo omwana etaaga okuba nga mama we nga mubudabudibwa mama wabanga waali agendeyo asobole okubeera waali amukaga kati ebirowoozo byakyaka kati obwongo buli tokyadiye olyokweta abasirikale abawera omukaaga abasirikale nze mbalengera bulengezi ne ngamba obama wabamunonye so nga muli gavumenti gye tulina yeeyo naye nga kimanyi tonna kulujja kukya Katonda atuwonye ekizibu ekiriwo ekizibu kya gavumenti lujja kukya n'atufudde ffe abalibeerawo bonna bajja kulaba ku bukulembeze obulala obweyagaza buno nga buvuddewo kyenyiza okubagamba nga nange Faluku embeera bwetyo yabadde n'abasirikale ne beetoloola emmotoka y'omuyimbi Sheebah era bakanyama ne baga nti omukulu ayagala kubuuza ku Sheebah bakanyama era ne babasembezaayo gye byagweredde nga omukulu ate ayagala kukozesa bubi ofiisi ye ng'ayagala kutambuza ye ng'omuntu ensonga ayagala zikwata bulala. Dankani ensonga yo nagiwulidde era nayingizaako gitunula mu kifaananyi ekineneko. Ebintu byonna ng'omuntu bakuzizzaako omusango so nno bw'ogenda mu mateeka amateeka galina ekintu kye googera newankubadde wano amateeka tegakola ki wano Uganda tegakola gakola ku bantu abamu. Sheebah ng'omuyimbi nze saagala nnyo kuwulira sayidi emu ey'ensonga ezifaananga zino kubanga ekikolwa ekyo kyayogeddwako kikolwa kinene nnyo era omusango bwe gubaawo kintu kinene nnyo. So Sheebah bw'aba yafunye ekintu nga kino kyovola kooti egamba ne bw'obanga omuntu bamutemeddeawo ng'olaba nga gundi amutemye kooti egamba muyina okuwa obujulizi. Ontegedde saawa zino tuwulira sayidi emu eya story Sheebah yayogera naye sayidi endala tetunaziwulirako zoogera ki era Sheebah tannavaayo kutugamba nti mwami gundi yankozeeko ekikolwa kino. Ontegedde kati ffe tuli ku sayidi emu gye tufokasinzeko eya Sheebah era Sheebah ayogera kino era Sheebah ayogera kino era Sheebah ayogera kino naye saagala ku insisinga nti Sheebah tebakimukoze Sheebah yeekutte no saagala kinsisingako nti teyakikoze naye tetulina bujulizi. Ulira nannyini bujulizi avuddeyo mpuliriza kyenkugamba Sheebah talinayo concert tyali ku stand ompulira nannyini bujulizi avuddeyo tayinza kera ku makya n'awaayiriza magye ga ggwanga anti ndi mukwogera nga bwe nkusoze ne kugamba kino kinjagala kyogerako mu mbozi engazi. Sheebah ye ng'agamba gwe bakozeeko ekikolwa tumuwulira ne bwe tugenda mu mateeka gagamba obujulizi buliwa. Ontegedde ebigambo bya muleke twogera bwogezi obujulizi buliwa. Ontegedde kati Sheebah alina okuleeta obujulizi ku mmeeza
ne bajja ne bagamba nti kino kyaliwo n'agamba muyise kubanga atugamba soka nkusala ekirimi Duncan sagala nnyo nsala ekirimi Sheebah agamba incense eno bwe yaliwo waliwo abantu bwe bati ne bwe baki ne bwe bati era tubaagala baleetebwe kubanga kati olina kigambo kyagambye waliwo abalwanirizi b'eddembe mu bintu by'abakyala twagala balabako nga bakitinga Sheebah yagambye bw'ati yagambye nti ekintu kino yayogeddeko ne manager we ne lawyer we kitegeeza nti obujulizi bugenda kujja mu maaso kyentegeeza so saagala nze kubuukira bigambo saagala kwogera propaganda nti Sheebah ekikolwa kyamukoleddwako ontegedde sokolindeko wamawulira nze njagala keese etambule Sheebah ayogera mu kwogerwako tulinde obujulizi obwenkomeredde bumale okukola ki kubanga Duncan njagala kubuulira oba kituufu njagala tukkirize nti Sheebah ye kennyini ebintu kati nga njagala okugereza ku side endala Sheebah ye gundi ekifaananyi kyasiiga Sheebah ali seductive era bw'ogenda mu show ya Sheebah nga toli bano abantu abagumu olina kutuula mabega owulira ebigambo bye nkugamba olina kutuula mabega ekirala Sheebah nga incense yakamala omubaako just within a day yagenze n'akwata bukilipu bwe bwonna bw'ayambala bwagize obukete n'akunama n'okunamwa bw'ati n'agenda n'abupostinga ontegedde kye nkugamba so kiraga nti bino ebyamukoleddwako kituufu newankubadde byabaddewo naye yali proud n'ekikolwa kyakola otegedde ekikolwa kye kyakola ekyokusoomooza audience okutuuka ku level eyo kubanga waliwo ekigambo kye bayita seducing someone ne bw'aba muntu alakola ekintu gwe nomuteeka mu kikolwa ekikola ki ekikolwa ekyatateekeddwa kukola so Sheebah mu nature akikoze era njagala ogende ku page ye ojja kalaba ka clip yakasazeemu obuntuntu n'akateekayo so saagala kuba mu mbeera egamba nti mpolereza abakoze ekikolwa naye tewali bujulizi bwankomeredde katulinde wali ewanaddako nambemu omusajja ono wantabulidde waawano owulira Sheebah ennyambala ye kuva ku dde wano eri bwetyo era bangi abapangisiza Sheebah mu mbeera bwetyo kyoliko nti omuwala bw'anaatuyitanga nkuba nokuswiti nga ayambadde bwato tumukwate kaakaki ate era nambemu omanyi omuzeeyi we yaŋŋambye nti katukole mbadde sigenda kujja sigambye kati nga neewala bintu nga bino ate panena era abalabi bane mugera tusonyiwa kati kozi agambye yabaddeko wa sijja gamba nti musirwa ategeera si musiru kuba ye ntegeera ye era njagala gamba omukulu ono nti ensi yonna erimu bamalaya abeetunda bayitirivu era tebabeera mu gomesi munnanga abaagala gwogenda we bali ngaoyanolanga akubye kamini nogamba kyala kiina ebisambi n'obagula era nambemu ate bagula wa misama watagendayo wabula ng'akyula nti waliyo ki bamalaya Sheebah najja ku stage ng'ayambadde gomesi gwo mwennyini omuvuma biki byayambadde ekyokubiri kale Sheebah ayambala bubi kitegeeza kumukwata kubanga ayambala bubi ndo singa buli mubbi kati attibwa buttibwa tyaguntuza bakamera ya mwami mawa attibwe kakati ekintu wato kiina akondooza idea totumalira budde kubanja kutuuka okulowooza ntotegeera ayinza n'okubanga tategeera bayiza we tomala budde avulongota nyinga anywedde kwete mbw ate sibayiba mu bujulizi kati oyagala aleete katambi ng'oli ajjemu mpale oyagala aleete katambi ng'oli amukubanga nonga yadde ayogera omwana alikuki webadde bamukwata ati kamalo babuulira Sheebah webadde bamukwata mulinga bagamba nti yataddewo n'essimu asooka akwata obutambi nga bamukwata kuba bagambye nti SFC wadde bagadinze emmotoka yonna mukaaga mulamba naye kamalo kubuulirako bwana Faruku kati eno nzira muggwe okusobola okutangaaza abantu omuyimbi oba celebrity yenna akola bulandi ye okusinziira ku kyatandikiddeko oba ye wakyagala bulandi ya Sheebah ffenna tugimanyi newaba alanga ekivulu bagamba nti mwenna abasiiyibwa engoye mujje ku kivulu kiriwa kino kubanga tukimanye ennyambala ye munnaye si yekka ayambala bw'atyo mu Amerika waliwo omukazi bamuyita Nicki Minaj mwali muwuliddeko ayambala bubi n'okusinga Sheebah naye Nicki Minaj wali owuliddeko amukutte kaakati mu nsi yonna baserebu alonda ennyambala ye kubanga naye yamuyisa mupangisa yayagadde ennyambala ye eyo era n'asikirizibwa n'ennyimba ze kubanga
wabaddewo bannandujja waliwo baleema waliwo baani abantu buli mwalina ennyambala yaki ey'enjawulo era ffe tuyinza okwewuunya nnyo senga olaba Juliana ng'azze ku stage nga yambadde nga Sheebah ne tuga Juliana abadde ki kubanga Sheebah ye bwe yakikola ki naye tekitegeeza omuntu n'oba malaaya nga weetunda okkiriza gwe mukanyiza naye sigamba nti lwakubanza nasanze yeetunda nze nno nga njagala kukwata n'enkola ki kyenvumirira kyekikola kya leepu ekyo nkivumirira nesa kuvumirira yenna ate nga mu 7 kulimu ebikolwa ebyamulwanya mbikubuulire ezimu ku nsonga ze yawa abajaasi b'omulembe guli abasirikale baakwatanga abakazi ekyo nno yakirumiriza nnyo era kyamunyiizanga nnyo munnaye n'abo omulembe guno babitandise kyekabona tera okgenda okiwulira era nze kyenjagala bannaye nno munnange Faluko oyinza okukwata banko mu incident Sheebah olaba kyakola yabadde na mukazi nnyo kuba balina okubanga bamutiisizza bw'okyogera ebivulo tojja kuddamu bikuba bw'okyogera tojja kukola bwoti naye mu bulumi obungi n'avaayo akyogereko era Sheebah talina kyayagala sigamba munno anoonya sympathy eri abantu simanyi biki talina kyakola ki kyayagala kuba Sheebah abantu abayina era omuziki agukuba aguyina naye yavuddeyo n'akyogerako mu bulumi obungi kuba bali abasajja kyekikolwa kyabwe bamala okukolako ekikobo ne bakkanga gezi okyogereko jja tulaba n'amutya okumwogera omwasanguza erinnya Munende bwe naye ng'ayogedde ekimuli ku mutima ekyamukoleddwako kati saagala odifendinga muntu yenna mbu simanyi nawe yagakuyanga Andrew Mwenda obujulizi bulabika ggwe obumanyi obuliko SFC kyenjagala abantu abalinga bwana Faluku bakitegeere bakiyige mu lulimi lwa stage waliwo ekintu kye bayita costume lwe lugoye lw'oyambala oba lw'okoleramu performance yo kati costume ya Sheebah eyo erina kubeera bwetyo eyo costume ye era toyinza musanga mu supermarket oba n'omusanga ng'asala ekkubo oba ewuwa waka ng'ali atya ng'ali bw'atyo naye bw'agenda ku stage kyova olaba abayimbi b'ennaku zino tebakyalinga badda era abeera mu mmotoka ye mwe yeekolerako ebintu bye abuukamu ng'agenda ng'agenda ku stage bw'ava ku stage adda mu ki adda mu mmotoka ye so bw'ogamba nti Sheebah olinga aga nti yadde yeetega olinga aga nti ebintu ebyabaddewo byabakudde nti awaayiriza naye nga ekintu ekyakoleddwa ku Sheebah tukkirize ffenna kikyamu omukyala toyinza kumulaba nti olw'okuba ayambadde akunamye era Faluku nkwewunyiza nnyo muganda wange olwaleero tosobola kugamba nti enkola ye esikiriza abaana nga bambala bintu wano abaana bambala ebintu ennaku zino omwana n'ayambala jiini n'emutippa n'omutunulira n'ayitawo n'otunula n'okola ki n'ogenda ekyokusatu kyonjagala era akitegeere nti omusango bw'oba oyita obujulizi omubbi bw'akubba gw'ogenda ku poliisi n'oloopa bw'omala okuloopa wano mu mbeera y'okwoza nti omusango gutandise okwozezebwa webatumire omuntu ntireeta obujulizi naye bw'ovaayo n'ogamba tisinawuliriza sayidi eri ogenda giwuliriza ogenda gisangawa ng'omusajja bagga yadde musirikale ayina amagye kwabeera kuba muntu wa bulijjo saabaani mukute ne bamuteeka kuki ku mpingu ne batwala ku poliisi twogere ebintu ebimu nga tumanywa yakoleddwako ekikolobero baani abaakimukoze era abaakimukoze balina kuzitoowa ki mu ggwanga kubanga singa yabadde ayina nti musajja wa bulijjo osanga yani mukwatidde ate okubulyako n'ekisemba mwana wattu munaye no Sheebah yafunye obuzibu butya ku Twitter ya Muhoozi yawaniseko n'agamba nti I have interrogated Andrew Mwenda my brother era nenkizuula nti Sheebah yabadde akola ki alimba okiwulira Muhoozi yakikoze eki yakiwanise nti nabuuzizza Andrew Mwenda nenkizuula nti Sheebah yabadde akola ki alimba yes ajja kuba president naye bwabunye teyabuuzizza Sheebah yakirabye bulungi naye yabuuzizza Andrew Mwenda n'amunyonyola nti Sheebah mulimba tukolanga ki tetumulabanga kakati njagala kubeera clear omanyi okunotinga ebintu ebyogerwa sagala nnyo kuleekaana kufaananako balala abantu abamu engeri gye boogeramu ate saagala kwogera mu ngeri yakutyoboola mbadde open nga ntandika ne ŋŋamba siwakanya era sikiinaako bukakafu nagamba nti mpakanya Sheebah ekyakoze eki ekyamukoleddwako kyayogera kubanga ebigambo bye biva mu kamwa ke ne sikiinaako bujulizi bwankomeredde nti baakimukoze ompulira ebigambo byange ne ŋŋamba
Sheebah bw'aba yakoleddwa ekikolwa ekibi wo emitendera egiyitibwamu okutuuka ku bwenkanya obwo bwe tunoonya. Era ne nkugamba human rights ezikwata ku kutulugunya kw'abakazi oba n'okulwanizibwa eddembe birina okuvaayo kubanga Sheebah erinnya ddene. Bw'aba bamukozeddwako ekikolobero balina okuyimirirawo ne badifendinga Sheebah. Owulira? Nengamba ne twagala twogere ku propaganda kubanga ekintu ekyakoleddwa kinene ate ku stakeholders bombi aboogerwako banene ne yakoleddwako ekikolwa muki anti abantu botudde nabo kyebeebuuza sokoleke botudde nabo kyebeebuuza. Sheebah yavuddeyo walabyeko ka video ka Sheebah yavuddeyo nga munyiikaavu. Sheebah wakamula amawulire emirundi emeka si nsonga saagala kumanya Sheebah byayogera kubanga Sheebah ye muntu n'abalala bantu. Owulira kubanga ebintu bibaddewo bingi ng'abantu babyogera nga balina ebigendererwa byabwe. So nze saagala kuinsisinga ku kintu kigamba nti Sheebah mutuufu oba si mutuufu wabula njagala kukakanya ekisembayo n'abadevelope nabirabye era tekyadala kubindaga. Naye kyenkugamba nkiddamu nkinsisinga nenkugamba sijja kutegeera ng'omuntu omulala bw'ayagala nkitegeere wabula nkozesa ideology eyange n'endowooza eyange. Sheebah baba amukozeeko obulumbaganyo bw'obulabe agende mu courts of law nga balooya bwagambye yabayina ne bamaneja kubanga instance eno bwe yabadde ayogera mu kavidiyo yagambye nti teyabadde yekka bamaneja babaddewo n'embeera abantu abalala babaddewo teyabadde yekka muntu omu. Kitegeeza obujulizi bwakoze ki bwabaddewo era obujulizi tujja bufuna kubanga tuli mu kwogera ku brands ezitalina just kujaajamya naye nga twogera ebintu ku mulamwa omutuufu. Nze kyenja okugamba ku nsonga za Sheebah nze Sheebah simulanko mu bintu bwe bityo era bw'aba avuddeyo neyeekubira omulango kubanga bw'aba ayogedde kiba nti Sheebah ayinza okujja n'awaayiriza ekitongole ky'amagye kiramba n'akiwaayiriza mu nsonga ng'ezo kitegeeza avuddeyo n'ensonga enangumbulukufu. Bannange abakulembeze baffe tubeebaza nnyo mwebale ebbeeyi y'ebintu mugirinyisizza Bannayuganda mubayisanga abatali bantu naye kyembasaba kiri ekintu kimu ekyokukwata kyo tukireke ekyokutyobola eddembe ly'abakyala tukireke kuba singa bunaakeera ku makyanga naffe kennyini buli ambala mini gwe tukwata simanyi bwe kinaalabika mu ggwanga Uganda naye byonna byonna mubitukoze naye kino kyo mukireke tubeegayiridde wadde gavumenti yafa naye temukiriza efiire ne mukukwata abakazi tubeegayiridde kyo sikiddamu. Okay, kale tugende ku mulamu ogwokubiri ensonga z'abatrafiki z'abamagye bagufudde n'omugano okuba abasajja basanga kukuba abatrafiki abayambako abantu emmotoka zidde eno oba zidde eno ate nga si gwe gusoose. Tugenza okiraba nga abasajja abo bakakuba abatrafiki abawerera ddala abasatu n'abadde asembeddwayo okukubwa ye okugulu bakutemako kuba bamukubira ddala essasi teyasigaza kugulu. Enkola eno etulaga ki mu Uganda? Eba enkola eno mu Uganda tulagawa olaba kuba musirikale wa trafiki ate Duncan atalina kyali agenda kubeera atya. Ensonga eno ndowooza kanjitandikire omukulu Faruk Ali akyali kusimu kanjitandikire omukulu Mawa embeera wagirabyeko eno akati embeera ya Uganda era biringa ebifaanagana kubanga yakoze ebikolobero biri yabadde musirikale ali ku ddaala lye tutamanyi nnyo naye nga musirikale ba omuntu w'otuukibwa okukuumi w'abasirikale oba musirikale eyavuddeyo n'awolereza n'agamba nti ate ono Sheebah mu kulimba simulabanga naye yabadde muki musirikale ali ku ddaala eddene nnyo mu ggwanga. Akati mu mbeera eyo abasirikale ba Uganda naddala abamilitale abamagye betubadde tulinamu essuubi nga baawukana ku poliisi ate era buli muntu bw'addaala aba musirikale nga wa militale atisiti aba mugumu n'agamba nti ate bano bo empisa zaabwe banga nno abasirikale abo babayigiriza ddala empisa n'agamba totulugunya mwana yinki oyina omwana yinki omukuuma oyina muyamba naye ate bwe babanga bavudde mu mbeera ne batandika okutulugunya abantu ekintu ekyo nno si kituufu eggwanga gye liraga naye ate olumu kibeera kirungi kubanga kigenda kiraga nti ne President Museveni amagye bagamba agaaliwo ffe ge tutaalabako bagamba gaatulugunyanga abantu nga gakwata abakazi nga gajjamu abakazi abalina embuto gabafumita ebiso baga nti amagye ago agaaliwo ku mirembe egyo bagyali gyoboto bagwali gwamini tigaali geeyisa ki bwe gatyo gaali geeyisa si bulungi. President najja
alongosa amagye naye ndowooza n'amagye galabye nti yajja ng'alwanirira embeera y'amagye okulongooka aseebengeredde ndowooza nago ne gagamba katuddeyo mu nkola yaffe eri entuufu nti ow'amagye olina okukwata olina okutulugunya olina okukuba embooko olina obutayogerwako gwe emmotoka bw'oba ogivuga n'osanga nga owa traffic kuba owa traffic yabadde ku mulimu gwe ng'omulimu gwe gw'alina era owa traffic yaaliwo okutereeza bidduka biri ku kkubo oba kyani yalina okukulaga nti direction gy'oba okwata yeeno in fact yawe baleeta ne accident kwasinga yabadde ku bitaala ne bisiba n'atambula butambuzi tegeeza yandisanze omuntu olwa n'akola ki n'atomera nze ndowooza nti abasirikale badde ku mulamwa ogw'okukuuma eggwanga bannayuganda n'ebintu byabwe naye banadda ku mulamwa guno oga nti baddeyo eri gye baava kubanga bagamba amawanga ago agaaliwo oba baali basirikale bakikuba bagamba edda bo bayogeranga oba na lulugwalo balulugu nga baba bazibu nnyo so president najja n'alongoosa enkola eyo amagye tubadde tugenyumirizaamu nga gayina empisa osanga mu hoteri ne tunywa nago caayi nendowooza kati banaatera tujjako caayi waffe era ndowooza nze wenywera caayi naatera okuvaawo kubanga omusirikale wabeerawo bamilitale bajja kujja ndowooza ekikopo bakuggyeko kuba bagala kuddayo mu nkola yaabwe eri gye bakola ki eyasooka pulezidenti gye yajja akola ki okulwanira naye nga nze wemanyi ebintu bya Uganda buli kintu kigenda kiva ku mulamwa mpola poliisi eyasooka bannabyabufuzi nabo ne bava ku mulamwa abaali balwanirira abantu tebakyabalwanirira Uganda yeyo weeri naye bannansi ffe tusigadde okubanga twetegeerera ne tutunulira abantu ne tugamba bano batuufu tugende nirelwa tuteekewo rigimu empya nesobola okuzza eggwanga lyaffe ku mulembe omutuufu. Okay, nambemu kakasa ka video yako wakalabyeko ng'omusajja amutwalaganya emisinde bamuyisese ebitogi era bwe yavuddeyo mutwalaganya mwana wattu enkoni kati ekolanga nayo kyakulwanyisa kyaggwanga yafulumye n'emmundu ng'agiyina wano naye ng'alina n'enkoni enkoni ino twali tumanyi nti muggo gwa kitundu kimu nga bagukozesa ng'ekyobuwanga kyabwe muggo gwa byabuwangwa byabwe ng'era buli muvubuka amaze emyaka 18 alina ogukwata naye kati kyafuuka kyakulwanyisa kyaggwanga bwe yafulumye emmotoka n'emmundu ye AK47 ng'ereebeeta n'enkoni ye enkoni gye yasoose okuba yakutte emmotoka ya muntu endabirwamu naye yatika teyakomye ku ekyo ate yakubye n'essasi nerikwata emmotoka ya muntu munnange waliwo omusajja bamuyitanga Robert Mukebezi oyo nno emmotoka y'amagye yajja n'ekola accident n'etomera emmotoka endala ng'amaze okuleeta kabangali buno breakdown agisibeko bagijjawo yakoledde accident bagitwale bapaakinga emmotoka ezikoze accident omusirikale najja yamukuba okugula amasasi 2 n'akusesebula nakati baakutemako oyo nno naye yali wa traffic okiwulira kakati nze nakalaba incident nyingi nnyo kuba traffic era ngenda kujjanga nzi basomesa waliwo omusajja ye ambassador wa Burundi ndowooza mu Uganda Matayo Kyaligonza omusajja ono munene nnyo be bali abalwana ng'oggyeko be yakubira eri nze namulabako omulundi ogwokubiri ku ssaawa ya Queen awo nalimva mu kibuga nensanga omusajja afuluma mu mmotoka baba bavuga bwe bati nga bajja bawaganya naye nga gyamu akutte n'akoona ku mmotoka y'omukazi abaakoona be basinga obukambwe bagula enzigi zonna ne balyoka bafulumya omukazi mu mmotoka omukazi n'akaba amaziga kati niwabeerawo omusajja eyakwata akatambi awaliwo ka poliisi okamanya akali wano ng'osaze Kongo tuka ssaawa ya Queen abasirikale abava ka poliisi n'abatrafika abaali balaba mu kifo ky'okukwata okubagamba nti omusajja ono abasirikale bakubira ky'omukazi baagoba omusajja ono yali akutte essimu okukwata akatambi omusajja nakkirira mu mwala nga bo bamugobera waggulu era nadduka n'akola ki n'abaleka mbandi awo ne wafuluma omusajja akutta omugga awonyerawonyeramu bw'ati nembuuza bannange ate oyo yaani omukulu bw'atyo atagambwako n'agamba omukazi nti gwe ayagala kumanyiira omukazi yali ayogera omusajja newabeerawo gentleman yali omuvumu n'amugamba muzeeyi bano be bavuze obubi abatanakimala mu kamwa omusajja yakuba omusajja sirapu ne bagamba nti ate oyo mumuteeke mu mmotoka ne bamuteeka mu bbutu y'emmotoka yaabwe okiwulira bamala omuteekayo n'atuulayo kati ffenna abaali balaba ne tuddawa ebbali ne basiba oluguudo eddakiika 50 ago bamaliriza emmotoka bagigyewo omukazi bagizizza ebbali
omukazi yeegayiridde afukamidde akaabye naye nga ffena tukyana talina muki be basirikale betukola ki tulimu betuyina olabira gavumenti enfu basirikale bwe batyo betuyina bwe batuuka mu kikolwa bwe kityo nga owa traffic akola omulimu gwe kuba ebitongole bya gavumenti munnaye owa traffic akola omulimu gwe twetaaga ennyo omusirikale kubanga ngenda kubulya Jennifer musimu naye yabagambako olumu tebalina mugaso ne bavaako olunaku olwo gwovuga jamu yali mu kibuga kyo gwotalabanga nako we namanya nti abantu abo baaki ba mugaso nnyo ku kkubo naye abasirikale banyoomya aba traffic mu ngeri gyesinza nakunnyonnyola babayisizza bubi ekisooka ate ekisembayo era nze kyembadde nsaba pulezidenti wabaakiraba abamagye kulayije yayogedde yawadde apology yaabwe ne mu ngeri ya lusaago nagirabye yakubalaata kuba yatuuse n'ogamba nti omusirikale waba ali ku appointment lwaki tugula kkubo n'agenda babuuke tebakola nguudo kati akaguudo katwala emmotoka emwemu emmotoka kati omusirikale bani kyewanuka bamanyiwaabo naye n'oleeta ekigombe kyo okanzakanza abantu obakubye eyo enkola sigiwagira Daviko oyo omwogezi yagaye nti oli waba ku appointment mumuviira agende oba oli ommotoka muzirikazi tomere yayitewo agende omusajja ono yazze n'emmundu yakutuwa traffic yadde omukulu oba yadde akuma mukulu kadeideyi wa mukulu kati ono munenya waaki anti kyetumanyisa nti munne gwe yabadde babadde babiri naye munne owa traffic byamunyonyodde yategedde naye yabaddeko omumpi ate ye obugambo bwe yakozesezza n'amaanyi ge yakozesezza era ono ow'amagye ekintu kyeyakoze nze nakyagadde nnyo okuba owa traffic ono owa traffic naye si musirikale abo beekubira eddala eno tebajja ba civilian olaba kuba musirikale tekiina ate nze ndigenda ddi ku kkubo nze ekigenda okunkubya wano kati naye nze ku kkubo ndigendayo ddi ekintu kiyakoze omusirikale oyo akubira eddala newasanga abalala akubira eddala akubira eddala kubanga ye mubwongo bwe takimanyi nti enguudo ezo nfunda aye nti ye tali mu Uganda yamanyi nti oluguudo zonna enguudo ziri wanuwe era ye jjamu tamulaba abo beekubira tebalina mutawaana naye nalabye omwogezi w'amagye ne Uganda nze sinza genda ku kyeyo nze newunya abaana bagenda ku kyeyo nze sola kuva mu Uganda ayi nalabye omukulu kulayije ng'enjajayogeranga omanyi omuntu ali mu katebe nga yeewuuba ati kakati omukimanyi nti omuntu ali ku appointment lwaki toggula kkubo kyesaategedde emmotoka y'omukulu ebaka appointment nga kibeera mu maaso oli nga yakirebe n'agaana buganyi kugulawo mu motoka kugulawo oluggi ndowooza appointment mukulu kulayije kibeera ku motoka nakyo nti alina appointment kati agenda ekyokubiri omwami kulayije omuntu abanga alina appointment mujja mukola enguudo z'aba appointment kwe bayita bokka oba mumufunira helicopter tumanyi nti oyo omukulu ali ku appointment egenda okukubwa abantu emiggo era tumanyi na luguudo kino bagenda okukubirako emiggo ndowooza appointment yadde ategeeza yakuba ba traffic tetuyitayo naye ebiro byonna era obituna gye biraga okujjako nga tosoma nnyo nga toli mukkiriza ku bitabo ebitukuvu era olabira ddala nga Uganda we tuli omukulu asiba kati omukulu asiba atandika okugenda nga azingako munne olunaku lumu lugenda kukya buli muntu yenna akola ekintu kimuddire bannayuganda eno gye bali oba nekabeere baana abali ebwere abakuba ebyo babikola kuba nti baagala nnyo okubeera mu nsi yaabwe naye banyigirizibwa era buli muntu waali yenna asabira Uganda ebeere n'emererwa kuba nti ekibi ky'essaala tebanga njaga nti ekwatirawo yessaala erwawo naye kena akwata bweti mwami Museveni tujja kukulako n'abakulembe n'abaduumizi ab'amagye abalala nga mutulabako tekiina mutawaana naye nga yono ow'amagye ono wa military ogwo omukono tassa yakubiridde ate yakoze nabyo amasasi era atunuza mu bantu anti babeetaaga ate babaagazaaki munnange awo singa babaddewo nti yandikubye essasi ng'aliwo nte nagamba wano Dankani omukulembeze anyigiriza abasuubuzi n'anyigiriza abayimbi gwenjanga bali banyigiriza ab'ente sibalabangayo ente zo wano ziina n'ekitiibwa oyo omusajja oyo nabwe ngwadde agamba simanyi oyo ambassador
Matayo Kyaligonza bamuwabirako ne mukoti n'agaana okujja si yagaana koti bwe yita n'agaana okujja n'agamba sina time kakati omukulembeze abiraba kubeera bano bantu be talina kyatalaba naye kati agamba mbakole kiraga kuba nalabye n'omukulu ali mu gavumenti ya President Museveni namulabyeko mu palamenti abuuka agende n'agweri nga tatalina maanyi gewanirira mukulu kyoyo Mamuyitani Moses Sali naddala ddala mu Uganda eno mwe tuli omuli abaana abasomye ne basomera ddala mukulu Moses Sali okyakola ki mu palamenti ya Uganda yabadde abuuka bw'ati amazima gennyina tasobola kwewanirira yagudde bamubasawo basinga mupiira naye ali mu Uganda mu palamenti aweereza bantu muganda wange embeera ya traffic wagirabye njagala kusooka kugamba kennyini k'oyogeddako ensi abantu bagigabana abasajja bagiinako ebiki ebitundu ebiwanyi kakati nga njagala kwogera ku mulamu ogwo gwennyini kyannaku tuyina ensonga mu ggwanga lino Uganda eno gy'olaba muganda wange tuyina ebitongole bingi ebya gavumenti tuyina poliisi tuyina amagye tuyina n'abalala naye mwami Museveni kye yasooka okukola mu byonna bye yasooka okukola yannafuya ekitongole kye bayita ekya poliisi kati bino ebitongole ebirala poliisi bagirabanga boonaalaba akaana ako akato kalaba ng'osobola n'okukagamba jangu wano ne kajja nga kakankana nga tekwegamba nga ne bookakuba oluyi kadduka buddusi nga kakaaba emisinde kakati poliisi awo yatuuka nti amagye kwegamba kyekiwaji ekikuuma ddembe ekisukkulumye kyo kyesiimuliza Toomi ku bano bannaffe abapoliisi omanyi kye bayita okwesiimulizako Toomi kati poliisi eri awo jasiye kifaananyi naye nga eri ku gurawundi mu bantu era mwami Museveni yayongera okukakakanya poliisi natuuka nga tebakyalina buyinza tebakyalina kye basobola kukola nti n'ebintu emirimu egyali badde gikolebwa poliisi ogenda okulaba waliwo poliisi omu waliwo bannamagye bana ngwa poliisi omu naye nga talina buyinza kubanga bagamba poliisi ekeepinga law and order naye mu ggwanga lino ekitongole ekikeepinga law and order ate magye kakati David ne baganda bange bonna Duncan awe twatuuka tekikwewunyisa kulaba nga ow'amagye akuba wa poliisi ng'akubanga akuba kawalake ontegedde kubanga eri waggulu babalaga nti bano newankubadde bali mu bantu ne tebalina makulu so ebintu ebigenda mu maaso byonna mu ggwanga biraga nti byakutyoboola baganda baffe batyoboola bannyinaffe batyoboolwa naye nga mu poliisi kyongera okukakasa nti amagye gawaama institution zonna ez'obukuumaddembe okusinza bwe tumenyemenya ensonga ezo olwaleero kantwala omukisa guno okwebaza n'okusiima abawala b'omukulembeze w'eggwanga bukya babeerawo mu bulamu bwabwe tobawuliranga bo balinga ne mu nsi abatakola ki abataliimu toli batabanire andi buliri ng'ogyeko okuba emiggo twalina mutawaana andi ensonga lwaki gamba tikaneebaze kansooka neebaze ku mulundi guno abawala eggwanga abaana abo bw'obawulira toli bawulirako nti bayiridde omuntu omwenge toli muwulirako nti yagenze n'ajooga toli muwulirako nti yaduumidde abaana abo oba empisa bakopa za maama waabwe oba za jjajja waabwe oba zaani za taata waabwe saba olwaleero ate temubijjaamu saba olwaleero abakyala abo tubawe respect tebalinawo balabikidde mu sikando tioba basanze bayomba ne bawala bannabwe ne babayira omwenge oba bakubye abantu tioba amagye agakuuma gundi gakoze kino abaana abo balina empisa bannange abantu abo obatuliranga tebalina wadde nebenyinza okugattako mulala mwami mawa n'abasirikale abakuuma jenosale n'obantu balamu n'omukulu jenosale mwennyini naye nange mubaza okubanga musajja muntu mulamu kubanga jenosale singa yali nti alina effujjo okusa ku kitiibwa kyalina neddaali aliku olunaku lwe twayiika mu luguudo eggulu
twandibadde bafu naye abasirikale bekyanga najja bakokemu ne mwenyi komanda w'amanyiraga ekyo neewuunya era simanyi lwaki banaabala oba mulange lwayo owekitiibwa jerusalemu kisigojja alagewa sebo alagewa ate temutusibaako bantu bammwe temutusibaako bantu bammwe singa tufuna abakulembeze kati nnyo muganda wange wamma abantu mu magye nga basobola okukola nga jenosale byakola omuntu yenna aba alina ebikyamu bye tutunulire ebirungi byayina bino ebikyamu tubiri kubanga naawe banesera nondekawo naye nkunyiigira wano wagenze embalala wantutte ekyo si kibi naye tunule bino omusajja oyo mu covid ono wabeereddewo tukkirize nti ayambye abayimbi atufo kya muhoozi tuleetewo ye muhoozi yabakolaki atukuba